Hey guys, this is Alfred from United States of America. Thanks for subscribing our channel, The Final Channel. It is The Final Channel, and alongside SPV Graphics. Story you know, sa we no, ya mwana mwala Laila Kayondo. Laila Kayondo no, mujukiro no Laila Kayondo, yali munikini wa SK Mbuga, nebe kuba kuba mwao na avayo. Na yenga Laila Kayondo ye muyimbi omu kubakazi abatero vuge motoka ezakabi. Zibera kenambe langa tezite gerekeka South Africa, Sudani, wow, webityo. Katila ila Kayondo no, wali wo omuchale ya fudeyo na agamba anti, ya mulopye musango gwa kubba motoka. Yeah. Na ye, omusango guno gubuza abuza. Wali wo musajja, nkakati mugenzi, bamuyita Junior Luka, Junior Luka Sendaula, yalinga abera South Africa yo. Nga naye wajja mu Uganda wano wali na family ate ne Laila Kayondo muninki niwe kwegamba nga akuba kwawe nakuba newaka naye nga abasajja era omanyi nti nno ebiseera ebisinga omukyala w'okwawe simanyi omukyala w'okwawe oba ababa bamweguya nnyo oba abaakazanya akategeera okusinga owe waka osobola okumbulira ku Final Channel kijja kitya nti nno basire kwini bana ab'okwawe bafune ebintu okusinga abewaka. Mwa abakyala ababeere waka, empisa zammwe mbi nnyo nti mubeera nga abasajja baabaleeta mwaki ensonga lwaki oli agenda kwawe. Simanyi, naye incidents ze nsinza okuwulira, omukyala w'okwawe abeera n'ebintu ebyessanyu okusinga omukyala w'ewaka. Ndowooza ye ensonga lwaki abawala abamu basalawo okusigala nga bo bakwawe. Naye ekizibu ky'omukyala w'okwawe tazaala. Anyway, katusoke tugende ku story. Story egamba, nti Laila Kayondo ono, omukulu ono Junior Luka we yajja wano mu Uganda. Omwaka guno, yaleke motoka, n'agirekera Laila Kayondo. Naye okusinziira ku kunyonyola kw'omukyala kiragange motoka eno, weri ebadde nga yewaka wano e Uganda, because Primo, new model, naye lwakuba kino ekifaananyi kiyinza okukulaga nga tebirabika bulungi baagisokodde sokodde. Naye Prime eyo bw'aba agenda okuddayo South Africa emmotoka yagirekera Laila Kayondo. Laila Kayondo ndoza bulijjo bagimulekera kuba omukyala agamba buli lunaku w'aba addayo agamba emmotoka agirekedde mukwano gwe. Kati simanyi either Laila Kayondo oba mukwano gwe awe geemu endala nga naye ku luno Laila Kayondo yagisigaza. Laila Kayondo wamanya nti omusajja yafudde agenda ku revenue okukyusa kaadi emmotoka edde mmanyage ng'ategedde nti omukulu ono Luka yafiira e South Africa kirabika kisenyiga omukambwe kyekyamutira South Africa. Wagenda okukyusa revenue enoonya ku mmotoka omuntu agenda okukyusa enamba y'essimu gye balabamu ya mukyala ono. Omukyala revenue bamukubira bamugamba sooko ojjeko wano waliwo ayagala okukyusa kaadi. Okitegeera waliwo ayagala okukyusa kaadi y'emmotoka eno ogimanyiiko. Omukyala wajja agamba bba wange we yali addayo South Africa yagamba nti emmotoka agirekedde mukwano gwe ate kati ke yafudde naffe waka tulina ebizibu katusooke twogeremu n'ono mukwano gwe tulabe engeri gye tuyinza okufunamu emmotoka eno eyambe abewaka. Kasooke nkuwa omukyala ono. Ndi wano olw'emmotoka y'omwami gwange omukyala omu gy'ayagala okubba Laila Kayondo. Emmotoka yagifuna omwami gwange yagimulekera nga ngamba yagirekera mukwano gwe naye kufa okumanya nti yagirekera Laila Kayondo twabiraba mawulire nga bagamba nti yali girlfriend we. Kakati tugendayo tugimusabe n'agigaanira Laila Kayondo. Twali tetumanyi nti agamba Laila Kayondo twalabira mawulire kati agezaako okugenda okukyusa kaadi y'emmotoka nga tutagiina kati atuuka ku revenue bamugamba nti tolina katukubira ono gwe baateekako ennamba y'essimu nga baateekako yange. Kati bwe bagenda okunkubira nga bambuuza baŋŋamba nti waliwo omuntu ayagala okukyusa kaadi eno y'emmotoka. Ne mbabuuza Muganda we mukwano gwe n'agamba mukwano gwe. Kakati tugenda okubala revenue ne bankubira neŋŋendayo. Nagendayo ne bagaana omukyusiza kaadi. Kati ne tumugamba tusaba twogerezeganyi naawe emmotoka eyo gituufu.
nagana kibuyagana nitugenda ku police kabalagala naite twayambibwa kubatu atukayo ngo musirikale mukambwe atusaba sente mitwalo 10 ya kabalagala omukyala gubaita Morini natugamba bagenda sike motoka bajireta ku police ne baita leira nakola statement tetumanyi byayogera tugenda okuddayo olunaku lw'eggulo ng'emmotoka teriiwo mwami Junior Luka Sendaula yali abeera South Africa oba omukyala oba toyinza kumanya ebyo oli agambye mukwano gwe yagiina oba toyinza kumubuuza jitu ebbanga lyonna abadde nga bwajja bw'abaddayo ng'agamba njirekedde mukwano gwange ndowooza ensonga z'omukyala muziwulidde omukyala agamba yaloopa ku poliisi emmotoka ne bagisika webajisika ate bagenda okudda ku poliisi babasaba sente okola ku musango gwabwe ate baddayo emmotoka ng'evuddewo ku poliisi kitegeeza Laila yali amazo gijjawo. So story eno yakuze n'egenda paka ku mwogezi wa poliisi Patrick Onyango Kampala nannyonnyola lwaki emmotoka etali mmanyaga Laila ate Laila yagirina ng'ate essimu gye baateeka ku kaadi ya mukyala ono. Onyango sooka onnyonnyola Abannayuganda oba abalaba da Final Channel lwaki kino kyajja kuba wekityo. Waliwo omukazi yazze nawabira Laila Laila Kayondo anti yatwala motoka eya bawe yafeyo South Africa ate moto keno Laila abadde akivuga omusango ne bakugulawo ku kabalagala ku PlayStation nafe nitutandika okunoonyereza netusiika n'okukwata omutoka kusooka netugipaakinga ku kabalagala police station naye okunoonyereza nga tumaze okunoonyereza kwaffe file twagiweereza wamuwabi wa gavumenti emakindye atuwa amagezi ani na nyine motoka kubanga Laila wadaga manti motoka eno boyfriend ye yamugwiridde kati nafe etuweereza file wamuwagwaje wa government mwazi wa government natuwa amagezi anti motoka tujikwase Laila Kayondo nafe nitugenderera ku mateeka getwa kyoje amagezi gebatuwadde kubanga oli wa mateeka amanyi mateeka nafe nitukwasa Laila Kayondo twagezezaako okumufuna naye munnaye Laila Kayondo yabaddenga alaga nti ensonga zino zonna tazitegeera tazimanyi era ye awulira bipya byereere mu ngeri ennyangu yawaddemu just respect n'agamba oke sijazala wa munnamawulire naye kamubuze buze wendyo eno yabadde takitiki ya kubuza abuza naye nayo kanjikuwa ojiwulire kwa bagula no musango kugundi katuku amine kabalagala ku police era nti mubadde mu ku police bakwate moto kenna kwezo ate bagenze okwa moto kangabaji ku dizza Taktiki ndozo jirabye Laila Kayondo agezaako okulaga mbu nno ye tamanyide ddala kikigenda maaso ku motoka okitegeera naye ndoza lino libe essomo eri abasajja nti omukyala ono wewaka abeera n'abaana abeera na buli kimu amanyadde lw'otalina sente ebintu ebimu bino toyinza kulinnya nnyonyi kudda wabweru wansi oba kugenda wa ate n'obireka nga tobiwadde mukyala kuba kati kale katukkirize ndi Laila baamuwa emmotoka we baba amuwa emmotoka nga ddala baagimuwa n'abasajja abagaba ebintu omukyala w'omuwa essimu muwe ne risiiti yaayo w'omuwa emmotoka muwe ne kaadi yaayo si kwagala kulya baana baabendi nga weefudde amugulidde emmotoka ate ogiwandiisiza mmannya malala zijjukira waliwo omuyimbi omu yali Juliana yes Juliana yali ayawukana ne bbaawe bwaba yawukana ne bbaawe agamba kale kansibe ebyange ngende akwata ebisumuzo by'emmotoka nga bamubuuza eyo efuluma geeti eragawa eyo emmotoka ebeera ya mukyala abeera mu maka gano kati w'oba olekeddeawo okubeera mu maka gano kitegeeza mbu n'emmotoka gireke
twabiwulira buulizi nga kigezaako okulaga nti abasajja bangi bakozesa akakodyo kano omuwala omuwe motoka n'agivuga n'agamba boyfriend wange yangulidde n'akulya ng'akutadde oku ku motoka n'akulya atakwadde kikumi habula nakubomolamu kituli naye we mwawukanira we muti emotoka ng'agisika ng'obwa papa emotoka yagingulira nga bagamba kadi esoma mannyaki nga toliiko kati ndooza kino kye kyali kigenda okutuuka ku mwana muwala layira naye Katonda nazza bibye omukisa omubi omusajja n'afiira ebweru kati ate omukyala naye ategedde bafudde ogezaako okusondasonda buki obusigaddewo tulabe engeri gye tuyinza okukwataganyamu bikozi oli ayinza okuba yabadde breadwinner oh tutegedde ayina yo akamotoka kako ka primo primo yeri miliyoni nga 25-26 weba mpya omukyala ayinza okugamba oke zino tutandikirako agezaako girwanirira alabe nga alabirira amaka g'omusajja agasigadde ate ne layira naye Kayonda agamba owaayi nange kino kye nnyinza okufuna mu musajja gw'ayinza okuba yakuzimbira n'enju nga nze abadde ambuzaabuliza kamotoka kano kwegamba ekintu kizibu nnyo naye kati gw'ali eyo ku Final Channel osobola okumbuulira kiki ddala ekiba kikolebwa layira alinayo omwana mwono omusajja ansa ndowooza ogirabye of course nedda kuba tetumanyangako layira nti nalina omwana emotoka omusajja yagamba mbu yagigulira layira waaki agigula ate n'awandika ku simu ya mukyala wa waka ebyonna bibuuzo byakwebuuza lwaki omusajja alinyenyonyo okudde South Africa ate emotoka n'agireka wa mukwano gwe si wa mukyala we guno nno guba omusango munene okuwoza naye nga mu byamateeka oba mu by'obuntu bulamu omukyala alina okubanga yennanyini mmotoka eno because oli yali mwami we wabanga amulinamu abaana nga n'ennamba y'essimu ku URA eriko ya mukyala ono kitegeeza layira just yakagwamu bugwi oba omusajja yali yakamufuna tetumanyine na bbanga ki kati ebintu weebityo tujagezaako okunoonya layira tumubuuze annyonnyole ensonga zino zituuseewa zajja zitya okuba weeziti okubanga emotoka ate egenze ku poliisi ate evuddewo looya agambye mu munnamateeka yagamba bagiddize layira kyokka ate oli afudde ate ennamba eri ku kaadi kwegamba musango munene ate nga gubuzaabuza naye ndowooza wano ku Final Channel musobola okutuwa ku opinioni zammwe ne mutubuulira kiddala ekiba kikolebwa kankwe ka vidiyo kano. Hey guys, this is Alfred from United States of America. You guys, I'm very happy and I'm so excited because you really do what we feel like. Thanks for subscribing our channel, the Final Channel. So I'm just telling you or reminding you that tell a friend to subscribe to our YouTube channel, the Final Channel. Final Channel is the source of truth because it's up to date. Etuwa ebyo binyini byetuba twetaaga tuwagire omwana waffe Zanelo gwe wenna alina ka video ko ng'oyagala okukasindika wano ku Final Channel oyongere da Final Channel family ekintu kiri very simple ogenda ku Facebook nonoonya da Final Channel totalipinga mu THE da eri just DA ekigambo Final Channel 256 ebyo byonna biri mu luzungu awo ojja kuba olabye da Final Channel page genda ku about nonoonya ke namba ya simu eyo eri 0705-8807 enamba ebiri zijje wali ku Facebook osindike ka video ko mu butuufu nja kubanja kateekayo mbebaza tuli 8 nabasaba omwaka guno munyambe mpeze 10 era ndowooza esaala yange mujyajyanukula bulungi kuba ndaba buli lukya peji yeeyongera okkula bambi mbebaziza nnyo kati ne mbasaba nti munyambe bu video bwonna nga bwembutaddeyo mu bulabe bwonna buggweyo olw'ensonga mujja kwebuuza lwaki ennaku zino Zanelo akola vidiyo za dakiika 10 nga yatumanyiza dakiika 3 nabuuziza kijja kitya okufuna awaadi tebagigabira ku 10,000 gyokka bagigabira ne ku watch time ebbanga abantu lye bamaze nga balaba chano yo bagiviewinga for how long have they watched it so amagezi ge bampa nti yongerako ku buwanvu bwa vidiyo osaba abantu obasobola okulaba ka video kabenga kaggwayo ojja kuba osobola okuweza watch time weweereza 10,000
awadiyo Google ebe jisindika kati mbasa wabusavi waganda bangi bambi mwenyambe na basa wakusubscribinga mwasubscribinga na basa wakuteka ko commenti ni muteka ko abamu vanvuma abamu vanjagala abamu vamanjino kumvuma nyo mbwa kweto ina magezi nkuvumye lwa ntandi kwa na yoma ze bulungi ne wandaye ne ejocho nanze chinsanyusa chitegeza anti no munjagala because wali ateka yo video ne janga teri iko na view ngateri wadda muvumye ngateri wadde yalavye na yenze no bomvuma era nsigala ndi musanyufu mba manya anti at least wawadde yo attention ku bintu byange byenkoze no mpa maxi no sala wonti omvume buvumi oba ku olo sakusanyusiza kuba ata kuvuma lero encha ya kuwana. So, comment zona owa kuvuma, owa kumpana, owa kunsasira, zona nzaniliza. Na inga chiemba saba mnyambe, soro kweza wachita emweyo, mfone awadieyo. It is the final channel, Zanera SPV Graphics, I'm out for now.